Yes, ku Progen Media amawulire ge twakafuna essaawa zino si malala naye kyaddaaki omukulu Bobi Wine ewuwe awambiddwa abasajja basazeeko amaka ge wali e Magere era nga mu mbeera eyo tebamukkiriza kufuluma. Tebamukkiriza kufuluma naye ffenna tumanyi nti yavuddeyo olunaku lw'eggulo n'agamba bannayuganda nti olunaku olwaleero wagenda okubeerawo kye bayita okwekalakaasa okwa buli omu ne bali banne aba forces of change omuli Dr. Kizza Besigye omuli Bamugisha Muntu nti lwe lunaku olwaleero lwe bagenda oyitako mu kibuga nabo balage obutali bumativu bwabwe naddala ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga ya Uganda. Na ye abasajja babitegedde ne bagamba Bobi Wine ono yasinga okuba omutu omukulu ne basindika amajje basindisa amajje mayitirivu muyinza ogamba bagenda Somalia kulwana oba oyinza ogamba bagenda Congo kulwanyisa ba ADF. Amajje gugetolodde ennyumba ya Bobi Wine buli wamu gugajuddewo okutandikira eno ku Freedom Road yonna abasajja betoloddeyo bagamba ekintu kimu Bobi Wine taina wagenda kuyita. Era Bobi Wine yenga ye yasabiba na Uganda nti okwekalakaasa okw'emirembe kugende mu maaso nasaba buli muntu okuvaayo okukola naddala ebinnya bino ebiri mu nguudo buli omu abisimbemu ekintu kyaba abisimbyemu bategeere embeera nti bannayuganda beekyaye naye nga ye asaliddwako essaawa zino wenjogerera wali mu maka ge e Magere. Progen Media tugenda kuba tukomawo tukuwe updates endala ezeetoolodde ensonga zino omuli n'okubanga yabanukudde engeri gye bamuyiseemu owa ADF. Progen Media.